Herman Basudde enakso mwezi abadenga 11 omwezi ogomukaga 2022 babadde bajukira omukulu Herman Basudde abamujukira bulungi enteeka tekeno esodo okubatenga atambudde bulungi nyo erange enteeka tekeno eneyo kujukira Herman Basudde yabadde kulembeddwamu ekitambiro kyemisa erange ekyenjawulo ku Herman Basudde okuva luyafa mu maka ga Herman Basudde yabadde tebasabirangawo olw'ensonga abafamire ze bamanyi n'abantu abenjawulo basobola okubatenga bamanya kati kuna kolomu kagaza sodo kubate nga zago njolua ere songezo bwana mukuru wa Chance Parish ya sodo kubate nga kule mbira mchitambiro chembisa echa sodo kubate nga cha okujeguza emyaka 25 ja Herman Basudde abayimbi banji nyo ababadeo abasodo kubate nga ba angabajukide Herman Basudde mikwano jia bawagizi banji nyo ere mbira nga sodo kubate nga etambla jingedo kubate nga nkuwako okujukiza bonna basodo kubate nga ababadeo abayimbi abenja ulubona basodo kubate atenga bayogedde bingi nnyo ku nsonga ezo ngaweza sobodde okuba atenga zitambula monteka teke eno ndoza katutandikire wano okuba mu kubasodde okuba atenga baze abaze okujukira Herman Basudde abayimbi waliwo abamuyita tata w'abayimbi ye mukulu Matia Luima yasobodde okuba atenga yaze Matia Luima yaze wadengo muyimbi wadde bebuza abawagizi wadde bebuza nnyo mukulu gwe bayita Fred Sebata Fred Sebata teyalabizeko abategesi b'ebivulu baagamba nti Herman mukulu ono baamukubira essimu nga bamubuuza oba onaasobola n'agamba taliiwo y'omu ku bayimbi akadongo kama abataabaddewo abalala bonna babaddewo Matias Walukagga Kibijjigiri abayimbi bangi nnyo abakadongo kama mu ggwanga Uganda bonna basobodde okuba ate nga bajja abamu ne beebuuza Fredi ojjukira yakola atya kale ensonga ne zitambula bwe zityo twatandikidde wano mu nsonga zino nga bwe zasobodde okuba ate nga zitambula ndowooza omukulu ono bamuyita Serunjoji ye muganda wa Herman Basudde mutowe basobodde okuba ate nga beebaza bwe bati mbeebaza abagenyi bonna abazze mu kujjukira n'okusabira Basudde ekintu ekyo kinkoze bulungi nnyo okuba nakikaabira ebbanga nga abakulu ab'eddiini balina ensonga zaabwe lwaki tibajja wa Basudde maze ntubye n'ekintu ekyo okumala emyaka 25 naye olwaleero nkituukiriza mukama webale kubinsobozesa ate mukulu Kiragga mukuru Kiragga ye ate bwe mwebaza nsukka bususi kubanga nebyo mugamba kati byanzigwako kubanga akoze buli kisoboka ze rugenda mu bapati lyoyogereko nabo kiri kitya abawaza mafuta tozina zo zikwate tambura bo bagamba kya daye ne nkya daye abantu bono beto rola kenyu bajja kumanya ntiyo yagalo okyagala ate ne kyahi nayo nje baza nnyo ne baza bwana mukuru wa Chance ankoledde makula nnyo ampeseze kitibwa era kati ndi musajja famire yonna ntukuvu kuba tuli badde ntukuvu ebitundu bwe mmuyita ajje wakwe waffe ajja bwe mugamba nti tugenda w'Basudde agamba ne kati byawedde y'ensonga egyo badde nkutegeezaako watata wa Herman Basudde y'emmisa badde bazisabirayo nenge w'Basudde bo anga tebasabirayo nenge teekateekezo nazaterezeddwa era ne basabirayo mu teekateekeeyo nga bwe yatambudde ono nno bamuyita Frank Serunjoji naye mutabani wa Herman Basudde yeebaziza n'atubuulira enteekateeka yonna nga bwe yatambudde twebaza nnyo bannaffe mwenna abazze bannamasaka bannabuddu bannayuganda mwebale kujja kusabira ku mugenzi Herman Basudde nze Serunjoji Frank mutabani w'omugenzi Herman Basudde nze mbeebaza mbeebaza nnyo okujja tubeererawo ebbanga lyonna temujja ng'okwo twebaza nnyo omwami Yasin Kiragga akoze omulimu ogw'amaanyi okulaba ekifo kino nga kituuka ku mbeera gye kirimu ey'omulembe twebaza abawagizi b'akadongo kamu abawagizi ba Herman Basudde nti mwebale nnyo mwebale eddala kubeererawo bannayuganda mwebale nnyo kubeererawo abaana b'omugenzi Herman Basudde mutubeereddewo famire y'abaana Basudde bayimiriddewo ku bawagizi ekyo kyote kirimu kulumamu twebaza nnyo abawagizi gye bakomye okwagala Basudde gye bakomye okwagala abaana be ne famire ye era ekyo tekiriko kubuuza kwonna kyeraga lwatu nesaba ya leero ekifo kino kijjamu abantu on average e wiiki abantu 13 on average buli wiiki nti oli ne waabazze ng'azise kilomita 2 okuva ku kifo kino oluva okuziika obanga osiika tekunnatuuka asooka wano n'asooka azzaako okuziika ajja okuziika omufu omune naddayo ng'azise bameka babiri y'ensonga ezo wa Herman Basudde nga bategeeza nti abagendawo wiiki
ekitine nnyo abantu ebikumi bisatu wiki bebagenda okubate nga balambula Herman Basudde n'omu ku bakyala beyayimbako ne Herman Basudde mu kukyalo na bamuyita Sauda ndoza mumanyi nga nakakaawa naye yayogedde wa Herman Basudde manya gange nze Sauda batenda nakakaawa omukadde atakaddiwa luyima byonna myaka ndowooza ondaba kaakati nzize wane wa mwami wange Basudde kubanga mwami wange era yankuuma nnyo aina ebyafaayo bingi ngati ngojeko ku byafaayo nina okubeerawo ku myaka gino olw'ensonga mwami wange naye nsaba Allah amuwummuze mirembe amukendereze ku bibonerezo byonna siina kyenyinza kusinga kaawo ne ntumira abawagizi baffe bonna abatuwuliriza beebale beebalire ddana webale kubeerawo z'ensonga ezo nga bwe zasobodde okubaate nga zitambula tukyagenda mu maaso byonna era omukulu gwe bayita Matia Luyima yamwogeddeko n'agamba nti ensonga zino oluyimba lwe yasembayo okuyimba lwe bayita abayimbi yalwogeddeko wano tuzze wano okumujjukira munnaffe naye nga kitusanyusizza okuba nti wayonjo bannaffe abaatuddukirako ne bakolawo naye nga tuddamu era okwongeranguziramu nga nze tata w'abayimbi kuko ng'abayimbi bannayuganda bonna especially okusingira ddala abannakadonkamu twekuŋŋaanye ng'oluyimba lw'omugenzi lw'asembayo okuyiiya tufune akataka tufune ekijja kuba kati ono singa we bamuziika tewatunulikikako singa abantu tebettanira kujjayo naye singa katonda atuwa osobozi obwo mu myoyo tudde bumu tukole ekintu ng'ekyo abantu basobole okuba nga balambula omuntu n'okumanya omuntu waziikidde wabeewo ekitiibwa nga kino kyetulaba ekyo kyensabye bayimbi bannange ne bannayuganda amatiya amanya gaenze matiri matawa amayimbi Endongo etambula etya? Endongo. Eyafe etambula nga ensi bw'efaanana. Ensi bw'efaanana. Sijaga nti nnungi nnyo oba mbi nnyo. Naye ensi bw'efaanana nayo bw'erina okutambula. Naye nga neebaza abakyawagira music naddala w'akadonkamu kuba abamu bayina endowooza nga balowooza nti kadonkamu abakadde. Naye ka bwe ntunula wano nze bwe nzize ku lunaku n'olwaliro abantu b'ensinga okulaba ate bava. Ekitegeeza kadonkamu wa mulembe guno oguliwo yenjawulo neyabaddewo ku bayimbi bonna basodde okubaate nga baze yoyono Matia Luyima yagambye nti oba abayimbi bafune kino Basudde kyesobola okubaate nga ayimbako abayimbi bafune akataka tugeze bayinza okubaziika mu mbeera eyo kubajjukira waliwo n'omukyala abadde aludde okulabika bamuyita Madina Nakiwala yeyita Lasta Woman ne yagambye bw'ati amanyi agange nze Madina Nakiwala Lasta Woman atageje atakogga bannange mwenna abaze ku mukolo gwa Herman mwebale nnyo mwebalire ddala kadongo kamu agenda kudda waggulu bajjudde bajje kadongo kamu agenda kudda ku ntiko Madina siina bubaka bungi kuba omwami ono lwafa atenze lwennyingira endongo munene nnyonyo mu kadongo kamu nnyonyo kankuyiteko ne ku muzeyi wange Matia Luyima omanyi wembeera naye wabeera olinga akakitegeera endongo nga bw'onoogamba nti nina ekivulu kyange Masaka naye nti kibiina kyo si kyayina kibiina ndowooza owulidde yensonga eyabadde beebuuza abakyala oyo ono ndo bamuyita Paesiruma Luyima yomuko ono mutabani wa Serujoji Batenda Luyima Pius mutabani wa Serujoji Tom Batenda sina kye ngamba abantu okujjako kubebaza olw'okutwagala ennyo Herman Basudde n'okujja okubeerawo nga tumusabira esebo okate mukulu Kiragga nyongera okumwebaza ennyo ebyensusu kubaza atenze mukwano gwange nnyo nga bw'okiwulira twongera okumwebaza okutwagala ennyo nga famire okusobola okutukolerako kino kyakoze ekijja takomya kola kijja kyokka nene ennyumba agiddaabiriza ataddemu enzigi yaguliramu entebe ate akyayinira byakola nga tukyagenda mu maaso mu mbeera nga yasobodde okubaate nga entambula nga nkubuulira kubamu abasobodde okubaate nga bazze n'abawagizi ba Herman Basudde babaddewo mbungi nnyo ngenda bakuwaako obawulire nga basobodde okubaate nga bamwogerako ono nno mukubi wa bivuga naye yayogedde ku Basudde omusajja gwe nakubeerako gita live showbiz katongoledde deo gracias mwaka ki wakati wa kyenda
mwebili mwe satu hao na mkubila koko henga nali mwana mutonga anchaiga wizi wikuwa bivuga ateka tiolika furu ateka ti nizo kwa suka namba bili mbasinga mkwanga yonu kati mkulu katongole yeso kujukire miaka bili mwetani yeso amani Basudde yeso chekila chomoge lako Basudde wagena na wetegeleza miziki wa fawa Uganda wanu ya muyimbi asinga wakumati ya watuwata kuchatu la watu zi bana abaraga style bachine bagama ati bewe furabe basinga na yenga music akubera message amakuru oyimbye kuchi obulira abantu somese zote ya ensomese iyo mtu yali omu yatuva ku maso ya Nabbi Herman Basudde yono gatuli mukulambole sawa zino bayimbi obaka wempeleza abayimbi ekisokera ddala kubera mukaka mona buntu bulamu na kweyisa bulungi ule weyisa bulungi nokola ekirungi ne wobo ofudde abantu bakigoberera okay. Era basigala bakujjukira ne bagate musajja yakole gwanga kintu kino okay, kati okubira mu bandi ki esawa zino mbade wa lutaro miaka 5 na yeye nafuna mu buzibu kwa tisimu yange yali avako zisongezo twabadde kono omukulu gubaita Budumulasi na ye yaze nanti agambi Budumulasi yatwegezeza nti Basudde ya vaba Budumulasi yaliwo yakube nyimba ngeza Basudde kitufu obagona ngamba banda masaka bali batya bali batya muli bulungi nafe tuli ku mukolo guno ogwo kujukira omuzira Nabbi gwe nagandi omuzira manye mwati yali amfana nako na yagenda ati yali basu kyekyo kyenyine gwe mukolo gutu wakati enteka teke eliyetya era bikeri gudu kubana entuso wano kusaba kwe kuwedde ne ate tugenda kati munguliko okay. Kitegeeze enteka teka nunjeri ebyuma ndabe byogera abantu bakunganye banji n'olwekyo tulina okubaawo okay. Basi omwogera kochi byenyine omwogera ko birungi byerere kubanga yali muzira era nga betugambye ate nga Nabbi buli kye yayimba ko kategwa nga mukiraba okay. Ebintu ebimu Basu alinga nze ebintu bimimu wetu imba tu imba bili vao okay. Wabula tu imba bili wokati mochitegera kati ya imba ngechintu ngachino kujamasu ya Budumulasi oyo abadeba mwebuza ye mkulu ye watu gambi kusonga ze abawagizi bama ni Basudde babadde mbunji nyo abamu kubasudde okubatenga babaddeyo omukulu ono abavudde bitundu ebyenja wulo amanya nze Peter Kireva Sekaye mvudde bulemba nalozali kakati mu mutima gwange nze buli wembera nebuuza ekigambo kino ate nekyeddamu nebuuza nti Basudde yandi baddazaako kisinga wali era singa afaanana atya nekakasa bulungi nnyo nti Basudde singa wali okutuuka ku kiseera kino singa ayina ennyimba nyingi nnyo kubanga buli luyimba lwelwe yali ayimbye yalekanga nga nawe wennyini olaba kyekiddako okugeza nga maluyimba lwa Nanziri oyinza okwebuuza nti Basudde bwe yagoba Nanziri agende ne nnyina Basudde yaddamu n'awasa kakati n'ovaawo n'ojja ku luyimba lwa mukyala Mugerwa mukyala Mugerwa yakulaga Nabuli yakulaga ewa mukwano gwe Nabuli gye yaddukira kakati ate nayo natta kakati ate nga waliwo kumuliraana awo yiga ze ensonga ezo abawagizi baayogedde bingi nnyo enda baku wako bawulire nga batendereza Herman Basudde manya kamulegeya Ronald wa kamulegeya shu center bukomansimbi Basudde ku lwange ekyo kuyiga kinaigira ku Basudde nebo oba wazalibwa nga tokuze na bakadde bo nga tokuze na muntu yena kubulirira na ye no yagale nyimba ze osobola okumalako nenseno kubanga tewali kyataayimbako mu bulamu bwensi tutambulira mu kunoonya sente mu bizibu byonna byonna bye tusanga Basudde akulaga nti yakikoonako tewali wa kyataakoonako kakati nze ku lwange menta wange era akatono kendi nokolayo oluyimba ne bwe nfuna kusoomoozebwa ne bwe nfuna kiki era nokola nga wano Basudde yayimba bwati ze ensonga ez'abawagizi ba Herman Basudde wabula ng'enteekateeka yonna ey'okujjukira n'okusabira Herman Basudde omusajja yagibadde bamuyita Yasin Kiragga era nga y'omu ku baakola ebijja bya Herman Basudde era nga mu nteekateeka eno yagala gifuula museum kibeere eky'obulambuzi nga balambuzi bava ebweru w'eggwanga bajje bava mu bitundu eby'enjawulo nga bwe bakola era ng'omukulu ono y'enteekateeka gy'ayagala okubaate ng'atandikawo mu mbeera nga bagenda okutambula ayinawo gye bayita Herman Basudde Foundation agenda kubaate ng'agitambuza mawanga ag'enjawulo azzeewo kabula dda etambuleko mu nsi ez'enjawulo yemu ku nteekateeka gy'ayinawo mu nsonga ezo abamu ku bawagizi
Engabe bazomukulu gobaita Yasin bagamba webati. Sawa eno nsimenya bamusabide. Naye ate okusinga era bali sabide mukulu Yasin. Kuba yachi ali mulamu. Ayakoze echo. Ayakoze kino. Abayimbi banji bazenga bayirimbika mukole bivulu yabasudde besijja kumenya manya anti gundi gundi naye nga sente bali yachi nga bali andi nga babanzi be sebo mukuru Yasin gwa obo mpulira oba abampulira bayina obuvunanyizwa ku Yasin bakuruganda ku Yasin sina kinyinza kuongera ko ne katunda kutuwero buwangazi atakuongera ne sente obo buwangazi bo bwavu binyo naye akuongera sente atakuwena buwangazi okay kabula daya fe nadda wo ba kuwa wantu bebuza era oluvanyuma lw'okumala okujukira omoyo gw'omugenzi Herman Basudde nkakasa nti kyekimu kubigenda okubeeranga birowoozebwako kubeeranga kabula dda ezibwawo okay ya gwamanya bakwisani nze Dr. Buwembo ye mukulu oyo Dr. Buwembo eranga muyimbi yeyogedde kwamba ni Basudde amanya nze Dr. Buwembo era nze secretary wa upcoming mu gwanga yabakadongo kamu omusajja Herman Basudde yetagisa arangirwe mbatukirivu ekiche kisoka nzinali muyise Nabbi kubanga obwana Nabbi bwakoma naye babuza Nabbi nga agenda okufa nti banabbi bakyajja oba bakyaliyo nabaga nti obwana Nabbi obwekintu sekinombu weddeyo okujjako obubaka bugenda kuyitiranga mbaki mu bayimbi kati kikakasibwa nti Herman Basudde Nabbi eranze mukuyimba mukujja kwange mukuyimba kubana nge ndi muyimbi nasoka kwegomba Herman Basudde Nendi okanta ndi kukubira ngangegenyo oluvanyuma ntandika nimpandika bebakulu abawagizi baba ndi Basudde tebayinza kugwa ewulira banganze wange ne bobozze wange waka oli wa ewulira ndi wesenyangi Masaka bowulira Basudde nga ewanga avuga totawanya kubuza anti omukulu mwali mmanya bumanya anti mwendi kubanganze wange suulira we kintu kirala kyonna Basudde yayimba oluyimba basi dunia naagamba anti wano wagenda kujja obulwadde butakyavu mu lwako na basawo ne covid alumya abantu natta abasawo benyine bali badde bamujanja ba mu myaka 2-5 musajja nga yimba ekintu ekyo kituukirira nze kati yayimba mire nanyone seni n'omukyali ewaka naye akwataganya dda n'oluyimba luyayimba kubanga namujja mu kkubo naye obudde buno anjolesanga era gwe najja mu makubo so singa nali namujja mbakadde kyali badde n'enjawulo obudde buno oluyimba olwo ndwagala nnyo mire nanyondo kuba ne bwembeera ewange ndusaako mire nanyondo kirunteesaako nti gwe nnina saamujja mbakadde namusanga mu kkubo naye anjolesanga gwe najja mu kkubo wesajja mbakadde ekintu kye yakola kirungi nnyo naye naffe nga ffe abantu lwakuba nti basobola tuwa mukisa ne twaliwe tusobola okubaako enje twekwatakwatamu ne tunga entulongoosa ekintu kino okusinziira ku muntu gwe tugenda okulongoosa nti yali musajja nnyo tajja kudda tajja kuddawo nzivujjo kye nsaba tuukako obubonde ba muziika leka niwe mba nzira yaabwe motoka n'enkuba mutima gwange mumativu mwecyo mpiti bwa jiruswabi kamada ajati aji ruswabi kamanda okuvese nyange ndozo mulide ngayogera kwa Herman Basudde abawagizi banji nyomba ina wano abamu bavudde na ntebe Herman Basudde kintu kya kulabira ko eri gwanga abamu kuyimba mbu tusobadde okuleka wazo zetu ino kola lero kubaze tuvudde ntebe ne banange bano bonna ne tusalawo tujje tutukeko bamuteeka nti tumusabireko Naffe tufune ku mutso kulaba we bamateeka. Okay. Mbu jo tuyayo bulize bubondo. Mbade situkangayo. Okay. Chonge ekyalo mbade situkangako. Okiwulira bulize. Iramba dempo ya kiwulira. H4 kisanzo oti awalo omusajja ya kitereza. H4? Eh. Omusajja oyo nawo yako kyabira bwero. Eh Yasin. Yasin. Yasin Kiragga. Yasin Kiragga. Kiragga. Omusajja sola kumaga ko kintu kyo nakyo kyo solo musabira. Nti mukama yamuwa amagezi mu bantu abali mu Uganda oba mu nsi yonna nasolo abalina sente mmeka nasolo kubanga yavayo nakola ekifonga kino nawe natujja ekifaananyi kya Basudde muluyimba lwe olw'abayimbi mwe yali asabidde nti abayimbi singa bonna basobola okubateeka awantu nga kyetulabiddeko kino kyali badde kyanjawulo nze ensonga eyo waliwo n'omuwagizi gwe nasanze yagambye mbu yava ku bubbi ngawuliza nnyimba za Basudde n'agamba katandika okukola uno yavudde Kosovo amanya mpipa ya mungu nsinzide Kosovo okujja eno ovudde Kosovo nvudde Kosovo erusaze okujja ebubondo nga kino kyenkoze kindi mutima kuba kyava mbuto nga nkyagala ekindeese wane
nyonta jemba denyi na emyaka abiri nga nyegomba okujja kwe Masaka ndabe uva muzika okay nga sifuna nga chance Basudde kiki omwogera ke kifonga bo kisanze Basudde kye mwogera ko wanze mu mbera je nayita kwe ebintu bye yakola ate na nayiga nnyo okay nenza mu mbera je nalimu okay embera okugeza eyobubbi okubba ebintu by'abantu okay naita mu nyimba za Basudde Basudde makula merere kusinzira Basudde ndi muwagizi wenyo sawa yafia nali nkyali njali ndi luwero sali entebe jembera kati ali nali nkyali muto sasola muzika ne Basudde Basudde bwo omutunuulidde n'okusinzira abantu benji bempawangala nabo ku nyimba ziyaleka buli muntu alina olimba lwasinga ogamba nti lwe lunsingira ndowooza owulidde gwe ataaliyo wasubwa neko biwulirize waliwo ne nyumba ya Herman Basudde ejimwawulira konti police waliwo ab'ebyokwerinda gye bali banoonyamu emmundu enyumba weeri awo mbadde sigirabanga ne nagirabye nange amanya mwebesa Denesi ngasinzidde makomi naye nga nazze ku kivulu ky'omugenzi Herman Basudde ku lw'essanyu eringi tuzze okulaba kye bayita Nabbi waffe nga ye musajja gwe tumanyi eyali omuziwe ennyo mu kusitula kadongo kamu ate nibye yayimba ko kati byebiriwo byetulaba era olwaleero tuli mu ssanyu lyenji nnyonnyo ye nyumba y'Abasudde enkadde gye yasookeramu ddala mwamba ey'ettaka abapoliisi gye bajja ne bamenya nga banoonya emmundu AK-47 era okulabika nti ye Nabbi ne bazaawo ekitiibwa ky'ennyumba ye gye bamenyawo kulabika nga yeyo Nabbi waffe omusajja gwe tumanyi ng'omuzira amanya nze nabubaala Judisi ngovaawa ngalukaya nzize wano nga njagala okulaba ku malalo g'omuyimbi ono Herman Basudde muyimbi wange nnyo mu nnyimba ze zajayimba nze saategeera mabega eri makulu gaazo amanya agange namakula keeti kanywa mugule ngoviriddewa ngaviridde kakiri nze ndi musanyufu nnyo olwa Basudde ekyokusooka mwanyinaze wa Lugave bwe ntunulamu mu bayimbi bonna abatuyimbira ebiro bino Basudde tewali asobola mugezaako wadde omuteebereza era nga bwe yayimba nti bw'ovaawo addawo era abeera mulala kituufu yakituukiriza tewali yasobodde mufaanana Basudde mwagala nnyo wewaawe yafa sanga yatuuse essaawa eno yalibadde mulyoyu wa myoyo kubanga yayimbanga oluyimba n'alumalako nga tazze mu kigambo kye yasoose ng'ate ennyimba ze zibuulirira teziringa zino ez'ennaku zino ku nsonga ya ekijja ekyo kye batereza Basudde kikyoyinza okwogerako oyo omwami alina omutima ogujjukira okujjukira Basudde bye yakola ne bye yayimbanga najja n'akola ekijja ekyo abantu babadde bangi nnyo awonna bwe bamalidde okubaate nga bamaliriza okusabira Herman Basudde bafunye ekyemisana kyabadde kyabwerere okulya n'okunywa byabwerere awo nno ne boolekera mu ndongo abayimbye batandikidde wano suuna I'm gonna go to the hospital.
Abayimbi bali banji nnyo be kutegeezaako n'omukulu gwe bayita Mamuli Katumba yatandikira mu ssaala ng'ayingira. Masanga tata kwebasa kamako abakabaka nanyi guna sijo nja abantu bano baleta no bawo mukumi sababu mukumi gado kusala familia zabwe abana babwe bakadde babwe mikwano gyabwe buli muntu encho muli mugwa kwata kabe nga funa sente nyingi nyo okusinga za jewo lwalero Katonda wa Yakobo Katonda wa Isaka gamba nchitwala bubondo abasobodde okujja n'abavudde wala ddala lwabavudde jinja lwabavudde bugerere lwabavudde mbalala mwebale nnyo okulaga muganda afuno mukwano omulungi bwe gutyo nze nombera onengamba nti nange bali nzijukiranga bajjukira Kafero ne Basudde nengamba Mukama Katonda nsaba kibeerewo kirungi nnyo noleka omukululo mu nsi nakwezo nali ku TV nengamba abantu nti kati abana abafu Basudde ne Kafero babyafaayo bavuganya abalamu abaliwo omuntu omulamu asobola okutimba ebipande ne mutajja ni ate bano mubaga nsigeza bakola ebirungi mukyabigoberera naffe ndo bwe tubanga tuvudde mu nsi musigalanga mutwagala mwebale nnyo mwebale ddala Basudde mujjukirako nnyo yanyamba nnyo yatuyamba nnyo ne Kafero ebiseera bwe twali buvubuka buto naye yatuyamba nnyo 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 era tunamuyigirako bingi era nze ssaabadde ku kipande naye nagambye nteekwa okukola ki okujja ye Mamuli Katumba akola ku Muni TV akola programu ya Kadongo kama omukulu. Gambia guatali yo wasubwa bingi Matia Luima ya yugira kwa mani Basudde ngiri jia jia mochibina wa yatandi kendongo Ndama dene kila zikumi la bana omwali nze Fredi Seba Tita Ndama naba la kumba manji bali ba imbi Najia na hati imbi na muu na ingiri jia ya katandika Ngatitwe kakasanti agenda kui imbebi nchwe viyo Ndama ni mukama wa amaye mukama muwe ngalo Kwa anga omusaji ono yafuse tiana afuka Nabbi tepuye eyasoka kampuni yafe yajugula emitwalo ena yoka eja Uganda ne tepuye yafuruma nefuka ekirala mu biseera ebyo nafe tuli twayiyiza ennyimba ze nalinjiyiza oluyimba olugendo lw'e Masaka
munafe mugenzi nafumya mukyala mugerwa sebata nafumya obulamu bumpi naye nyimba zigenda okutuuka mu katale omubuzi omubuzi n'atagula gyagula ne gyatagula naye kangambe nti Basudde yasinga ndowooza oide kisoba neza fezatunda nyo naye ekyamazima amazima gateekwa kubeera maki mazima n'olwekyo mukama tumwebaza ye matiya luyima ono yakigadde Gambia utu wasubwa nyo. Tuali kusawundi ya Mwagala Production. Mchana kubaita Jack Zito. Stage ya jiwa kubwerele. Kunteka tekeyo. Tumweba zomukuru Yasin Kiragga. Nye solo kubatenga tuwa. Ebyo mulembe nyebya solo kubatenga vitambula. Haya bas. Bia mkwebio vya tambude. Haya bas.